Zibade saa mwenda ezorogulu na kuralele chimoduke chirike chipani cha lodi meya salongiri ya siru kwake chirike mzindalo. Nechisindi kwa kusisawe chirika mpi wabade bateke suru kungana tiruwa yitidua. Meya weka mpi hajimbala kuminyagomu gatu kwa bata Lukwago ne Besigye. Ekimotoka kino abavubuka baali beetegesedde tebakiganyizza okujjako emizira ne bakwata ne kansala weebwa yise Shafiki Kolo ono Abatuuze bamukakanye ku ne bamukubba ensambaga erina okumuyiza engoye okuba ne kansala nakato nusifa gwe basikambudde sikambudde. Twako wentalo mukawempe twaba sindika kwenda tukolera sikuja kuleta wano ntalo twagala mirembe twagala mirembe twagala bya kutubonya abonya Abatuuze abatute kwa bangali ya police obede lyo bulindala ku kisaawe kino. Awabadi bacha alajana Besigye Lukwago munyago mugatu gabata ne bakansalalo ne batuka mmotoka Besigye mbikule nga ebawubo obugalo. Abatuuze balabye tebabaganyiza kutuka mu kisenge bakusikira amayinja okakanange mmotoka Besigye bajasiza endabirwamu. Dereva y'emmotoka ya Besigye yagivuze kapaalo atomere abakubyamanyi kitabudde poliisi ne kuba abasise mu bbanga ne ttiyagaasi okubagumbulula. Choka wale mede mmoto kwa kutusa polisi wiku bieti ya gaso kulia ne mmoto kaya we ne bavamu. Balinyisibwa mu ambulensi ya polisi wakati mukula jana yatwalibwa ku polisi Kawempe. Omudumizi wa polisi mu kikakono gwa Kampala Steven Tanuya avumidde ekikula ky'Abatuuze okutwalira amateeka mu ngalo era nga buli yenyigidde mu kikula kino wakuvunaanibwa. Abalwana wano oba waliwo omuntu ategeka kulwala ffe tujja kutwala ku mateeka. Banange nsaba muli bantu baffe mugende waka. Abamu ku bakoze effujjo bakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi y'e Kawempe ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Jidiriva Besigye yalagiddwa okwekebejja emmotoka ye era oluvannyuma ne yasibwa kabangali ya poliisi n'esikibwa netwalibwa ku poliisi y'e Kawempe. Shube Nakaziba ne Aida Nakaziba kusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.